Nemuyo kushimanya bya Kaisari bya Katonda bya Katonda. Chemvudde mara mukuno mwenge kubanga Katonda ya kutonda. Yesu yadile bini ekana amazina bafulo mwenge. Nange no bisigadde mukangwe yo mbeze. Katonda. Sabira katolwa ma atoke mirembe mumbera yonna neenze chimmani tyakabo bulamera ya mujjawo yesalongo kabaka bulamu yabumuwaddera ya mujje mudo bwensi namutwala mu buli obweri etandiko musabiranga abalongo twabagala babiri yesalongo mayanja mwana wa kija Thank you.
sasa abalongo tulina bawe mula kubanga mulongo babamu setuka amanti mweza mwebale nyo mwebale nyo yes sir. Okay, we were in your suburb to talk to backstage. Never knock. Katoru wa mtu wadde sanyo mubulamu ne mukufa. Mazima kenyini. Chine chibadde wanobaba. Omukaga asa ni atuisi samwe gali.